Tugenze tukulaga ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka ebiri mu disitulikiti y'e Mityana omulina obubbi bw'ente. Wano abakulembeze nga bali wamu n'abatuuze basisinkanye okusobola okutema empenda ku ngeri gye bayinza okumalawo obumenyi bw'amateeka naddala mu nnaku zino enkulu. Tetusanga obuzibu bungi bwa ssente nti tugenda tukola ekintu oli n'agula ekibanja oba aguze ettaka n'agamba nguze ekitundu bwe kiti naye ogenda okudda okupima ekitundu ekyo ng'ate ekitundu kyayingira dda mu kyabalala. Ekituufu bantu baffe oba baana baffe basikiwa nti waliwo ayinza okuva e Mityana oba ayinza okuva e Kasanda najjatema ettooke eryagundi kuba batamanyi wuliri. Omubaka Richard Lumu naye yeetabye mu lukiiko luno era asomesezza abantu ku ngeri gye basobola okukuumamu ettaka lyabwe. Bw'oba omaze okukola endagaano ku kibanja kyo kiba kitegeeza omaze okwetunda, funako gy'okola ki gy'ogenda. Sirina ngeri gye nkutaasa kubanga weetunze. N'olwekyo abantu mbagamba nti byonna bye bakola ku ttaka babikole nga beegendereza. Abantu bakola ebiraamo nabo ne babikola mu ngeri ya njawulo, ne babikola mu ngeri nga tebataddemu birowoozo bigenda mu maaso. Omubaka era abatuuze bamuloopedde abakulembeze mu mivuyo egyekuusa ku kibba ttaka ekikolebwa abeeyita abagagga. Ajja n'akugamba oli ku ttaka ku kibanja kyo n'agamba njagala tugabane. Bweba hika ayagala tware hafu osigale ku hafu. Bw'osigala ku hafu agamba nja kuwa ekyapa. Esaawa y'olumala kugamba nti ngenda kuwa ekyapa olukimuwa nga mugabanye atute hafu osigazza hafu atundirawo n'ekyapa tokola ki tokiraba. Omuntu abeera n'abasenze be nga nannyini ttaka kaakati bw'amala okuvaawo ate abaana befuulira abasenze abo ne bagamba baasengako mu bukyamu twaniko okwekyanga kyantu aniko okusengula abantu ku ttaka kaakati buli kitundu kyonna ddala mu Mityana district tulina ekizibu ekyo. Bano era bategezezza nga bwe bali mu bweraliikirivu kubanga babatigomye bali bweru bayinaayina era asabye abakuumaddembe okubakangavula. So police yegenda sigala ng'ekyakola kubanga yo police tewummula kati abantu bagenda kukwata omuze ogwo bafubutuke gye bafubutuse batandika okuleetawo embeera y'okulabika ng'abantu babatulugunya kati omuddugavu wa wano buli wamugamba nti ŋŋenda kuleetya police ng'adduka awo omubbi w'ettaka ng'omuwadde ekyanya nga toyinza ne waasula nga tewali yadde akakolo kaaki naye nga sampeko mukaaga azireeta akaveera akaddugavu akaleeta ffe nga tukola ki nga tugula. Okwerinda kutandikira mu nju yo kubanze mu lusuku sijja kugenda nsuleyo nsule ku nnyumba y'omuntu so tukolere wamu ng'abeekyalo nimwetefuteefu bakolera. Louis Kironde ne John Bagenda, BBS Telefina, Gambuuze.